There's a world we belong to, where children grow and thrive. Ku Baba TV obusoga bulayire tusinzira mu kibuga ndibayisa Kampala wane ntindo kubanga tukutuusaako empeereza by'osayina okubanga ofuna okwawukana kunena kwedindi tuyidda kwegaita nga ku byabeerewo olunaku olw'eigulo okwongera okuwaya kuniiwe okwongera okutegeeza biki ebyo eyiganga biriruubirira okubanga bituukaku mu mbeera okwongera okubona nga omwana ku lukalu lwa Afrika ayongera okufuuka omukalamu enaku edda omwezi era nongera okutegeeza nti diri 15 mwezi gwa mukaaga omwaka 2020 tukali mu mbeera y'ekimbe ekyayiseesebo mukambwe ekiri okwongera okumalawo ababedde abagayiga n'abaavu wabula kyetusobola okuba nga tukusibirira n'okwekuuma yambala masiki kolesa sanitizer buli kaseera ate naaba mu ngalo buli wobanga ogemye ku ssente ku kisenge n'ebintu ebindi kubanga toyidi yogemye ani asoose okugemawo nsonga dda byabulamu tukwenda ng'oli mulamu bukalamu omwanduzi wa pulogulamu olunaku lwaliro ninze Benedicto Ayomi ndize mu kabiri okukyaza abakungu mu studios dhaife twongere okumulungula n'okubategeeza ensonga ed'olunaku lw'omwana wa Africa mundikirize mbe nga ate mbandulira omwami Obo Jime Ivans ono ng'ava mu ministry ey'ekikula eky'abantu obuli ku nsonga d'ebyendegereso okwongera okumuunamuunamu n'okuwabula amagezi twongere okuba nga twenuka ku nsonga zino sebo wekitiibwa lamusa ku bali bano Baba TV abakagwa abateze nkawanga okuba nti musemwe yebale kubayiwaku n'okubataako obwibuka n'okukola emirimu egikulaakulanya eggwanga eitafaali lyammwe tulyaniriza mu kukula n'okuteekerateekera eggwanga ekyo nkweyanziza ino mwami Obo Jime Ivans kuti nijja kuba nga negayitibwako era mbandulira omukyala Diana Tibesigwa ono yeena nga n'owundi kwabo abali okwongera okubona nga balwanirira n'okutamu nkola ebindi ku biddo byongera okuba nga bakiikira ebitongole by'obwanakyetume ono okuva mu kitongole ekya obwanakyetume ekya Plan International yeena nsaba obenga olamusako obo ne Baba TV tubalamusizza nnyo abatuwuliriza nga tugenda oteekateeka okuweereza ensonga ezikwatagana ku baana era nga twagala mutuwulirize tusobole okugyamu message mu discussion gye tugenda okubeerera nayo ekiro kya leero kale kweyanziza ino era nsangaire okubabona omubona Baba TV iwe atatwegaiseko naku olwaido tukwiduguza nti twabeere wano n'abakungu era babeere basatu n'okwabaire omuguna omusomi kwabaku omukyala yena yabeere nga akiikire civil society kwabaku n'omwami Mondo Francis Kyateeke yabeere nga akiikirire gavumenti okuveera ministry ekikula eky'abantu ng'ekiruubirirwa kyakwongera kukobera kwebyo edindi ku nsonga edetuyidukira okuva emyaka egya 1979 ku byebyo byaliwo wale mu kibuga Soweto mu iwanga lya South Africa abasomi nga bali kwekandaiga okulaga obutali bumativu bwaibwe ku nsonga ed'okubasosola mu langi okubeegeresa ebitagemagana n'ebyabo bamagulumeero nona kuba tukwongera itafaali ku mboozi eyo ndijja kuba nga tuyinama n'omukyala okuva mu kitongole ekya Plan International ng'ebitongole by'obwanakyetume mukoze byamaani no oba byansuiso okugemera ku gavumenti mugemye empiya mbitirivu ino musase mwasobola okuba nga mutempiya munteekateeka dino omwana wa Africa tutegere okuba nga tukuzoona kuno olunaku olw'enkyo mulina kyandawulo ki kyemuteeseteesa omwaka guno okwongera okuba nga tutuukiriza omulamwa ogujja okuba nga gubaawo mwebale nnyo abatuwuliriza amanya gange mpitibwa Diana Tibesigwa era nga nkola n'ekitongole ekinakyewa Plan International Uganda nga advocacy and influencing specialist era nga ekitongole kino bekisinga okukola kifaayo nnyo okulwanirira eddembe ly'abaana era mu baana abo bonna ne tusingolingo out eddembe ly'abaana abaki abawala nga mu bintu ebimu byetuteeseteesa okukola nga moderator bwatugambye
ku mwaka guno kukukuza olunaku lw'omwana wa Africa twagala okutumbula eddoboozi ery'abaana okusingira ddala abawala okuvaayo okwogera ku nsonga ezibakwatako kubanga ekisookera ddala period gye tulimu essaawa zino eya COVID-19 ekoze kyamaanyi nnyo okwongera okwonoona ku mbeera okusinziira nga ku bwebadde ate ng'ekozesa nnyo omwana omuwala okugeza tubadde ne cases nyingi nnyo emisango mingi nnyo ejja okubuliisa amaanyi ku baana abawala then defilement cases zibadde nyingi nnyo okusinziira ku police crime report eyafuluma eya 2020 kati nga twagala okwegatta wamu ne ba stakeholders abalala nga bwe muli gavumenti ebitongole ebirala bya kinnakyewa abazadde bennyini abazaala abaana abo oba abo ababalabirira nga twagala tukwatagane wamu ku lunaku luno twejjukize nti no tulina omugaso gwe tulina okukola okuba nga twongera okutumbula eddembe ly'abaana okusingira ddala abawala tubawe omukisa ogw'okubeera nga babeera mu bifo ebyenjawulo mu ssomero ne mu bifo ebirala byonna okubakkiriza okwogera nga baba abaana ensonga zaabwe ezibaluma ate nga ebitongole bifeeyo nnyo okulaba naddala gavumenti nti ebintu abaana bano beboogerako babiwuliriza era ne babiteeka mu nkola babiteeka mu mateeka ate ne babipulaningira ne bibeera nga byongera okulongoosa embeera z'abaana abo okulaba nga bakula okufuuka omuntu eggwanga lye yeetaaga. Okusinziira ku research ngeri okulaga nti ebitongole birimu ebyobwannakyetume bikola research olw'endawulo byabona embeera ejjanga ebaawo ndako ekyokumwirako nti ng'ekikerezo kya busoga oba nga okyetegereza omwaka ogwire mu mbeera eno ya pandemic COVID-19 abaana abaswika enkaaga baafuna amabunda mu kaire aka lockdown n'omwaka guno pulezidenti bwe yalagire nti abasomi baireyo waka abazaire baalize nti pulezidenti otwise tuzira nteekateeka yakukuuma abaana baife waka mu mbeera eno ngaimwe ebitongole ku mbeera eno mubeere nga mutegeeke mutya okusobola okubona nga kabiri embeera ebairewo omwaka ogwire because we didn't mu research tufuna challenges twafuna solutions wabeerewo nteekateeka kyokusobola okubona nga embeera eno kabiri tibaire mu kukosebwa nga bwe kibaire. Embeera ya COVID-19 buli muntu yamukosa naye okusinziira ku bifo ebyenjawulo mu regions Busoga, Buganda twalaba nga embeera teyanyigiriza nnyo abaana abawala abava mu Eastern nga mu Busoga ate nga ebizibu byasinga okugwawo nti abasinga bafumbirwa nga tebaneetuuka abalala babarepinze abalala bafunye embuto nga tebabafumbiza nabafumbiza naye embeera neetulaga kubanga abaana bano embuto bazifuna nga bali waka mu mikono gy'abazadde oba abantu ababalabirira ekitegeeza nti noffe abantu abalina abaana bano tetwatwala buvunaanyizibwa bwaffe ng'abazadde okukola ekyo ekisoboka okulabirira abaana bano ate nga ebiseera ebisinga tubadde twekuusa ku masomero nti gagagenda otuyamba okukola ebintu ebyo so nekiraga weakness mu ngeri y'okukuzaamu abaana abazadde engeri gye bakuzaamu abaana so omulundi guno abaana nga bali waka tugenda kwongeramu amaanyi okukubiriza abazadde okufaayo eri abaana okusinga ddala abaana ab'obuwala nti omwana balina okumuwa information emala ku ye okulaba nga yeekuuma ye ng'omwana ate abazadde naffe tufeeyo okulaba nga abaana tubakuuma nga abakyala abaana tubawe ebyo byetaaga kuba kati ng'abaana abawala abamu kubanga eno pandemic ebadde mpanvu nnyo bakuze ne bava mu myaka gye balina okubeeramu egy'obuto ate ne bagenda mu adolescent stage nti embeera yaabwe neekyuka nga yeetaaga okuba nga omuzadde omwana we omuli kumpi omuwe information emala omuwa attention otegere oyongere okwongera okumutegeera okumuyamba okuyita mu nsi eno abazadde abasinga babadde tebamanyi kyakukola kati nga kyetugenda okusinga okukola kwe creating awareness okuteekawo okumanya okwenjawulo mu bazadde nga tusindika messages ezigenda okubayamba okukuma abaana bano naye nga era nga nembeera weeri essaawa zino twagala okukola ne Ministry of Education nayo okulaba nga
tuteekawo strategies ezigenda okuyamba okulaba nga abaana bano nabo bafuna information emala okulaba nga beekuuma ewaka okugeza nga sexual reproductive health information abaana n'abalenzi naye ne Ministry of Education kati eri mu nteekateeka okulaba nga ebyenjigiriza tebikoma bategeka ebyokusoma era nga beegattirawo naffe Plan International okulaba nga ebintu ebyo bituuka ku baana abo era nga bayambibwa abazadde mu kaseera kano nga bali waka. Nkweyanza ino ndakubangandira ye mwami Ivans gavumenti ekoze ekisoboka okungera okuba nga etaawa emibwatwa kamaala okusobozesa abazaire n'abaana babe nga basobola okola ogwaibwe. Gavumenti nakuba kiffe katugezeeko ogwaife olingirira omulamwa ogw'omwaka guno nabeera ni mwami Mondo yayongera ogulambuliramu ne Bativi bulungi okuba nti 30 years after adoption of the charter accelerate implementation of agenda 2040 for an African fit for children. Nga bw'olingirira mu bufunze nti mu nteekateekedde okwongera okutuukiriza ekyo ekiwandiiko ekyatuukibwako otuusa olukalala oba enteekateeka edda 240 okubona ng'omwana wa Africa ayongera okuba nga atambulira mu isa ikalamu. Gavumenti byesobera okuba nga etuuseeku mu kaire kano tubona nti bingi ebikademi okuba nga bituukirizibwa. Gavumenti evumirira ekikolwa eky'abaana abalifuna nga babuda nga bakaali bato abazaire abatuntuza abaana n'ebindi tube ni polisi ng'ekola ogwayo wabula emize gikasigale gikajja amaiso kyekiremye neyanziza ensonga eyo okusookera ala omulamu ogw'ogwa 2040 n'omulamu ogwa Uganda nsiramu idi nti Uganda erina vision 2040 ekoba nti abannayuganda basenvule okuva ku mbeera ey'okuba abaweedere batuuke ku bantu abeewanga oba abeesobola. Mperano twakiringira twakoba nti embeera ewaliriza era ikkiriza emirimu okutambula mu iwanga eri etya nga bw'okyogeire politically ife tukoba nti twogere emirembe n'eidembe. Buli lwogera emirembe n'eidembe kye bakitegeeza nti oli kutaawo embeera ide okuwaliriza n'okuyikiriza abantu okukola babe productive basobole okuba nti bawanirira waka bawanirira community ebalimu bawanirira n'eiwanga lyebwe mu byeningiza ne mu byenfuna. Ensonga ey'okubiri lwaki tukuba nti twogere eidembe n'emirembe nti tukendeeza abaana abataayaaya kuba eidembe buli waka tubona obutabanguko mu maka abaana balumukira ku nguudo twafuna ba street children so ni eidembe mu mawanga agatwetooloire kweneeza ensonga ensooka engizimbe mendire ku bindi nti tukendeeza kuba kati eiwanga lino buti twalifuula Uganda is a refugee host country. Bw'otuuka mu host communities oba ogiire Chaka oba ogiire Aleputonge Olamwo obona nti abaana abandi niwe balumuka olw'okwetaasa embeera ediri eka batuuka muno nga n'abandi balyana accompanied nga bazira ku ali kubagalaga oba balagirira nti tugeme wano tugeme wale. So nze mu kusookera ndakuba nti tusooke twogere eidembe tukole eidembe mu buli mbeera tube nga tuli kupromotinga peace ku mitendera egy'endawulo. Lyeno ensonga ey'okubiri nti gavumenti egezizaako okutaawo emiwaatwa ng'ebitamu by'amateeka okubona nti etangira ate yagemerera n'ala abantu abali abaweedere betwandyese the vulnerables nti amateeka galina engeri gabawaamu obukuumi n'okubataasa ebikolwa ebindi ebibaako ebijja batuukaku nga ate bijja batuluganya ate bibayitataganira ebiseera byaibwe eby'omu maiso. Mperano twaba ni institutions oba structures eda government deidinga keetaawo okusobola okubona nti bw'otaawo iteeka oteekwa otaawo ni structure ideyo okulitamu nkola twabitaawo gavumenti yabitaawo era biriwo nti twerevo nti mu kusembayo local government badongera obuyinza bwa kooti ku nsonga edigemagana n'abaana n'amaka nti services disetera alo kumpi
ensonga weide okuba nti dibenga disobola okugondolwa nga ditandikira okumpi n'awali omwana okumpi n'awali amaka obuzibu buliwa obuzibu buliwa gati wanze niiwe n'oyo ali kuwuliriza TV saawa dino n'omulamwa guno nti tulemererwa okukola ekisaana mu kiseera ekigere ate ekituufu twava ku mulamwa ogw'okukola kyetusaina okola twakola olwisi ekitasaina ekola ng'olwisi bayibuli bwekyogera nti baleka ebisaana okukola ne bakola ebitasaanidde kukolebwa bwe tubake tugiire nga twinongola nze ndakusookera ku eiteeka erifuga gavumenti n'ebitundu gyetweta Local Government Act eiteeka eryerifuga gavumenti n'ebitundu diwa enkizo mu bukuumi bw'abaana kuba dikoba nti ku bantu abaidde okulondebwa buli ku lukiiko olufuzi and tweed nti neiteeka eryestablishing akakiiko KLC1 paka ku KLC5 aye kako likoba nti buli ku lukiiko kwidaba ko omuntu aidde okuvunaanibwa ku nsonga daki ed'omwana ne nsonga d'omumaka mwani nazo aba yakwogera ku bintu bya defilement nebuuza abo baliwa abo baliwa kyenkobye ntulekerera ebisaina okolebwa twakola ebitasaina ekolebwa kwawe buzaye tubanga tulinawo kakiiko okuva eyo yona yona ebyalo byemuli kwogerako oba kamuli oba busogo oba wa tulina LC1 ku byalo okwo tulina LC2 tulina LC3 tulina LC5 aye nga buli kwero sikuli ku secretary agemagana ku nsonga daki d'abaana n'amaka so we are saying nti butisawa dino bwe twali kweidusa olina kunga luno olwadde of African child nze ndubona nga kweidukania na kweidusa nti bawe tutakoze bulungi tweize engulu nze bwe mba nvunaanizibwa ate nga nkanina kutuukaawo nenze kuleta n'ensonga eyindi neze kunokola y'amateeka nga Education Act nokola yo neiteeka ery'abaana Children's Act as amended in 2016 aye ate ngiconnecting ni policy y'abaana eya 2020 the National Children's Policy eri very clear kuba ekidi nti okula kw'omwana it must be integrated so bwe kubanga kuli integrated kyetaaga tunatwena buli muntu yaba n'okugaitawo kwataako nti oida kweyagana nti omwana okukula aida kwenda ebyobulamu omwana okula aida kwenda ebyokusoma omwana okula aida kwenda obukuumi tine child protection omwana okula aida kwenda issue digemagana n'embeera deda buliido okubanga diri kukolebwako so kibakitegeeza nti ife tunatwena twaida akoba nti nze ndi musawo nkoze omulimo gwange kantyame aye bwoba oli musawo ng'okoze omulimo gwo then kibakitegeeza aye obonanga waliwo ekiri ku bulamu nga ekiri wa probation oba police kola ekiwulawo kwekyo ky'omaze okola ku mwana ono ojja omunyogereza omukoba oti munanze maze okola ogwange nga ofiisa omusawo aye ekisigaire kiri ku olubimbirwo Mami Ivan bw'oyogera ensonga eyo kindizaayo ku mbeera nti emibaatwa giriwo abantu abateerebwa abo baliwo aye ani avunaanizibwa kwabo abalemerera okuba nga batakye basayina okola mu nkola gwongoba oti okuva ku bukiko bayise Entebbe abantu bano baliwo era ise magango abawa olukusa oba abawa obuyinza okuba nga basobola okukola ku nsonga eddaabano kubyalaga nsi in fact kakoba kati part 3 ekoba nti ni Children's Act part 3 ekoba nti abakulembeze mu government n'ebitundu bavunaanizibwa okuwa abaana obukuumi mu bifo ebyo bye bakulembera mu luzungu kikoba in their areas of jurisdiction mu kifo ekyo ky'okulembera abalemereirwa abo batyani abavunaanizibwako kati n'okubaidusa nti bana mulemereirwa okuba nga mutuukiriza eitofaali lino obuvunaanizibwa bwabatiikibwa kati nekyo kyetuli ku saawa dino oidinze ntera okubera abantu nti bayibuli musobola okuba mu season ya Easter aye bishop oba reverend yabasomerera bye mwasoma omwaka ogwo oguwaire tiro akuba nti taidi oba nti mwakibitamu aye wakuba bulido twenda okwedusa
n'okwidusa banaife basigale nga bakaali ku mulamwa mbeera ano olwisa obuzibu with the system engeri yedelivaringamu. I think we need to hold each other accountable on results. When they talk about holding people accountable on results, it's not all about nti oli mukwano gwange, but beyond okuba omukwano gwange, how well are you delivering on your mandate? Era kati wano tutubuza nani asobola okuba nampala wa mwine kubigemagana ku nsonga dino ed'abaana. Tubwine scenarios ningi nti nife waka cases mwani nazo nga bwadogeire kundi diba reported. Ayenze nakola ku cases de misanga I think for the last 14 years nali mu directing and mu case management ku misango gy'abaana. Ayengo olwiso omuzairaida ku reporting omusango okufuna value iwe niirawo nze namaze n'okulopa ku police tucreate embeera y'okunegotiatinga omusango guno einuma w'amateeka. Yes. Iwe olikola ku nsonga dino ng'olowooza nti complainant ali kwira kumbe ye yafunye value addition ku musango kufuna negotiation bargain, but they have agreed to settle their case out and olumala ofune ekike and the complainant will disappear. So nti bano banaife ng'ajja nkoba ati so many cases are pending in the system. Why are those cases pending? It's because the complainant has disappeared, the first witness is nowhere to be seen, so wali wembeeredo. Always one would say nti obwavu ni bulesembeeredo, but poverty is not beginning today, neither is it ending now. But how well are we respecting obuntu nembeera d'omwana ono omuto? How well are we setting the foundation mu mwana ono nti encho yena afuuka okuba omuntu ow'omugaso eri iwe omuzaire ali mu bisa mu mbeera edo ate ni community kuba at the end of the day tukiwa nti nze oba ali kwogera n'abali kuwuliriza nti ndi kugasa abazaire bange. I'm beyond the benefiting my parents. My contribution, our national contribution now. So omwana oyo tuba tuli kumufiiriza embeera edo so tukoba nti nze kulwange nti ena ku nga dino tuve mu kukoba nti tuli oba tukweta kudaguza oba kuidukira ayi kibe nti tufune new commitment. Abantu twena tufune new commitment tweze buyaka twikirize nti we kibawo ekitatambire bulungi nti tutambulira mu kibi. So ekibi kino tukitola tutya wabawo okwenenya and okwenenya kuno ye mwino soloko oti mu butuufu abasada bayogeire ku radio balikuba nti infrastructure da tulikola bulungi mu kwiruukirira ensonga d'abaana mu kitundu kyange kansitukiremu. Kale tuyidda kuba tutandikirawo kandire y'omukyala Diana okwongera okuba nga tulambulula mboine ku outreaches edda kitongole kya plan nga mutuuka eri abantu n'ebitongole ebindi musinze kuta omukono ku mwana ow'omuwala naafuna ekirowoozo nti oba oliawo abaana abalenzi bayinza okuba nti bwekiri nti ife abatutuukako abatwogerera bali kubanga batono ino kiyinza okuba ensonga lwaki wetegereza abali kabiri okudankaana bali kwenda osiika omuwendo gw'abaana b'obuwala were nga ate muligezaako oluseero oba oziriida aye obona nga ka minzaani tikaweze bukalamu lwaki tiwe kiri? Abatuwuliriza bwekituuka ku nsonga eya focus nga twogera ku baana tetugambye nti n'abaana abalenzi tubalekeredde naye tukozesa evidence eriwo bwino aliwo akwatagana ku baana bano era ng'obuyambi obwo nabwo buweebwa okusinziira ku need kyekola ki eriwo. Bw'otunuulira statistics ng'omwami wabadde ayogera nga nembe badde nkugambye mu previous discussion nti essaawa zino mu 2018 Ministry of Gender yafulumya report ku violence against children nga ezimu ku statistics ezafuluma ziraga nti omwana omuwala akosebwa nnyo okusinga ate omwana omulenzi. Ate statistics zino
teziri mu Uganda mwokka, globally, regionally, statistics zetulina ziraga nti omwana omuwala ayongeddwa okukosebwa era nga alemeseddwa okuba nga yeeyagalira mu ddembe lyengaki ng'omwana. Kati mu Uganda, mu report yaffe eya violence against children eya Ministry of Gender, 14.7% ku baana abawala tebali mu ssomero, ate ne mu development world eno tebakola ki, tebaliyo, compared to 2% of the boys. Ndowooza olaba percentage. Bw'ogenda era mu report eyo n'okebera 35% of abaana abawala mu buto bwabwe waneeno nga bakula, at least ku 35% of them babadde nga basobezwako mu nsonga z'ebyobukaba, oba murepinze oba bamudifayirinze, compared to 17% of what? Of boys. Nakugambye tulinda crime report eyakafuluma mu 2020, report nze 1,516 cases of rape. Ate rape bagikola n'okusinga era abaana baki abawala. Ate nga ne mu 2019 era report yatulaga 1,523 cases. Era netulaga nga tulina around 13,600 I think and 13 cases of defilement cases. Ebyo byonna byongera okutulaga nti omwana omuwala akola ki, akosebwa nnyo. Nekitegeeza nti nno newankubadde tukola ekifaayo okulaba nga n'abaana abalenzi tubanyigira mu programs zaffe zino, twongera nnyo okuteeka essira oba omukono gwaffe oba programs zaffe okulaba nga omwana omuwala ono tumuteekako eriiso ejjogi, okulaba nga tumufaako nnyo, okulaba nga tumugyayo mu mbeera eyo gy'alimu ate okusingira ddala omwana omuki omulenzi. Naye nga tetugambye nti tetulina abaana abalenzi mwebali, kubanga era be bantu abamu be tulina okukozesa okulaba nga basapootinga rights z'abaana bano abawala bakule nga bamanyi omukazi kyeki, omuwala kyeki, era musapootinza ty okulaba nga akula era nga contributinga ku development y'ensi eno. Ku nsonga saawa eno wetegereza nga olunaku luno n'enteekateeka balikuba nti omwana omuwala yandibeere ng'aweereibwa omukisa eiroboozi erituuke. Nabe ndikuwuliriza eri omwana yabeere wano Napiri asomera ku Luzira SS ng'alikuba nti abaana kibaweereibwa opportunity, maloboozi ge gabe nga gali kufuluma. Bwe wetegereza amaka setup y'amaka getuvaamu, abantu abasika bongi balingirire nti omwana omu tayinza okuba nga azira birowoozo biyinza kuzimba maka. Abazaire abasinga bungi obuli aba bayinza okuba nga tibafunye ku bwegerese bumala. Ye ngaalinye nti omwana kasita azaalibwa alina kugalagibwa paka bwaliba nga atuusa akaira k'okuba nga afumbirwa. Nteekateeka kyeriri okwetinga awareness eri abazaire abo abakalimu endowooza eyo. Tuyinza okyeta kalicho oba embeera y'ebyobuwangwa aye ng'ekaatambula. So tulikubona buti saawa eno embeera y'okulwanyisa eddembe ly'omwana eriwo, ayina omuzaale kwenda okuba nga ayigumiza ensonga z'ebyobuwangwa libe nga litambulira awo. Kino kyebalikwa kitya? Nga bw'ogambye traditionally waliwo embeera ezimu mu traditions zaffe oba Busoga oba Buganda ne traditions endala nga omwana kigambibwa mbu teyandibadde nga avaayo okwogera, kubanga mu bukyobuwangwa kiraga nti oba omwana oba tunudde omuntu omukulu muki mu kamwa. Naye nga tuvaayo okugamba abantu abakulira traditions zino nti nno waliwo ebintu ebirungi ebiri mu traditions, naye ate waliwo ebintu ebimu ebyetaaga okukola ki, okukyusa, era nga tukozesa traditions zaffe ezimu, kubanga singa tuba ne tubikyusizza ebintu ebyo ebimu bigenda kwongera okuba nga binyigiriza abaana gye bali, okulaba nga ebizibu byabwe tebasobola byogerako bo ng'abaana, ate ffe abantu abakulu twongere okukola ebintu ebyo bye tukola nga tetumanyi nti no binyigiriza omwana ki, omwana omuwala oba omwana omulenzi. Kyova olaba olunaku luno twagala oddukozesa okuba nga tukubiriza abantu abakulu mu byenjawulo, nti abazadde abali mu byobuwangwa, abali bannaddiini, okulaba nga bavaayo okusapootinga oba okuwagira ekiteeso ekyo kye tugamba nti nno omwana yenna omuwala oba omulenzi yeetaaga okuwa opportunity yeemu okulaba nga bavaayo, tubajje emabega gye bali, bajje mu maaso, badrivinga change bo gye baagala ng'abaana, kubanga be baagala abaana bakola ki, babimanyi. Ate n'ekirala ministry eno era omukulu ajja kwongera okugyogerako nti nno naye ayina enteekateeka yayo y'okupromotinga abaana abo engeri gye balina okuba nga baparticipatinga
mu ngeri ey'enjawulo kyova olaba nti mu masomero mwonna era gavumenti ewagera okulaba nga waliyo clubs ez'abaana ezo zonna platforms ez'okulaba nti omwana ono avaayo okulaba nga ayogera ku nsonga zino ezikola ki ezimunyigiriza naye era twongedde okuba nga tuwogerezeganya ne traditions zino oba cultural institutions Busoga kuba nga tukolera mu Busoga twongedde okuba nga twogera nabo tufunye ba champions abavuddeyo okulaba nga boogera n'abaana bano naye ate nabo bakyuse kati message gye bawa sigagamba nti kati yakunyigiriza abaana kubanga babateeka wansi tetugenda gamba nti kiweddewo tukyayogera era tukyakubiriza bannaddiini n'ab'obuwangwa okuba nga bavaayo okulaba nga batumbula eddembe ly'omwana omuli nti omwana naye alina eddembe likola ki eryogera so tujja tekigenda kuggwawo kati naye nga tugenda mu maaso okulaba nga twogera ku kintu kino tekiringa bwe kyali edda kyova olaba omwana nti aze wano ku TV olaba abaana kati boogera naye sigamba nti buli mwana akola ki ayogera bangi bakyanyigirizibwa tujja kwongera okulaba nga tukola messages ne ba traditional leaders religious leaders nabo okwongera okubakkirizisa nti omwana alina omugaso era asobola okwogera n'awulirizibwa ate ne muba nga mukola ebyo by'abaakola ki by'abaayagala. Mwami Ivans bw'otegereza mu nsengeka y'ebiduubo bya agenda ya African Union tetwandise kale 10 debasengeike iwe olowooza Uganda wa weesinze okuba nga eseereziza obulungi obuli ku nsonga z'omwana wa Africa emperano kyerida okutaakwisira nti Uganda egezizaako ino okwapholdinga international and regional commitments kandeete nti enkoledde ensi yona yona nedda olukalu lwa Africa ku mwana kuba dona government ebire mu bulambulukufu bwado yaditaako omukono nti ediikiririzaamu okubona nti ekuuma obuweereza n'okwirukirira omwana wa Uganda okwegaita ku baana ba Africa. Ensonga ey'okubiri nti gavumenti egezizaako ino okubona nti etaawo enkola n'emiwaatwa empeereza mwesobola okubita okutuuka ku baana ndakukobera nti kati tulina ensonga de tweteda child and maternal health, child and maternal nutrition bw'olingirira naala emyaka gino egisembyeyo tusenviire okusinziira ku bwekyali niwe kiri saawa dino byona byona obona nga birina engeri yebigemagana n'okwiruukirira okubona nti embeera ditereera then ensonga eyindi ebyokusoma tida kujja mu bwino ayengera ekiraga n'omuntu kyabonaku nti waliwo enongeza eidyenga kebaawo mu ngeri abaana bebaidyenga nga beyongera obungi abajja mu masomero andi okuviirala wansi kuba eira Uganda yalinga erina abaana batono ino bati ababita mu mbeera dde okusoma kuno kwetuukoba okusookerwako okwa nasale saadi ne tuli kwogera omuwendo gugiireke gweyongera nga mungi ate ni gavumenti yatandika okukitaako ekita mu ngeri y'okuwa obuyambi kuba abandi bakuba nti memale mu ECD policy education nti yali yeetaire okusoma okwo okusookerwa ku mikono gya banakyewa aye ate yona yeesigaliza nti ebigemagana n'okubona emirimu egyo bwe gitambula n'okuwa amagezi g'ekikugu n'okugalaga engeri y'ebiida okolebwamu ati obwidde asigala nga bumunanyizibwa bwa gavumenti era yajja mu maiso nti bingi byetuuseeku mu mbeera oti neddo ebyensoma abaana beyongeire obungi mu primary senior beyongeire kati tulina soft skills era omuzaire ali kubuuliza saawa dino ndakuba kubira omulanga nti n'akaseera kano aka COVID-19 tutyame n'abaana tubone what soft skills tusobola okubeegeresa kuba some of those soft skills disobola okuba ekintu ekyomugaso ate ekyamaanyi n'obulamu bw'omwana ono ng'amaze okuva ku level eyo gyali ku saawa dino yafuuka part of his or side source of revenue ng'ali kugemagania ebindi
nali awo nabona abaana be balaganga bali mu colleges ne institutions ainga they have their businesses oyo omwana otegeera nti yatandika okulwanisa embeera y'obwavu ali enough so we tunabalinda ne bamala nti nimwe tubatwala okufuna those soft skills tudakwa wrong targeting so education eri kuleta holistic approach mu kuleeta okukulaakulana kw'omuntu awo wene kindizaayo ku mbeera eriwo omukulembeze bwe yaziiza abaana waka negala amatendekero n'amasomero abazaire abandi abalina bye bakola nga bya mu kifo kya lwangalala ndako ekyokubonerako mu kibuga eky'olugazi oba ng'oli kubitawo obona abaana nga bali kutunda duuma babeeze baafu dadodo n'ebintu ebindi kimuliki ayendese n'ebibuga ebindi birina enkola eyo ndikulingira soft skills okuva singa okuexploiting omwana nti buli kaire kano omwana ize ali idle omuzaali kwenda abe nga akole ku mirimo gy'ali ikola aye gavumenti erina kyekuba nti kabiri otatwika mwana kabiri mirimo egiyinza okuba nga gimina amateeka kino abazaire bakyawule batya mperaano webale ino yoli kujja ntegeere oli kujja mu abaana okola emirimu ife tujete jibatulugunia kuba mu lufeetefeete tulina kyetuyita child work and child labor era olaida kuba nti when does child work progresses into child labor kasa muntu omuwa mulimo gumubinika oba gumutentena olwo lusoga abasoga mu kitegeera kyendiikoba ogwo gubati gukaali mulimo ogwo guba gufuuse ekigambo ky'olusuga kyembe nkozesa kiriku mbulaku aye guba gufuuse buti lukako kuba omulimu ogukolebwa guteekwa omuntu ateekwa ogweyagaliramu ateekwa okugwenda ate nga tugukosa bya bulamu bwe twayongera ku n'ebyokusoma kasi omulimu ogubanga mulungi nga guli simple aye nga guba n'engeri egemaganamu nigukosa ebyensoma by'omwana ogwo gulekera okuba omulimu omwana gwe yandikoze eyo twajeeta child labor but obutava ku mulamwa kyendi kwenda abawuliza bategeere nti saawa dino eriyo emirimu waka egisobola okolebwa ng'omwana afuna skill nze nteranga ino okikuba abawala bange ekeyo aba bali kubona nti mu primary abasomesa kankobe poultry can't we do it practical at home now since you are here bwaba basomesa pigare babasomesa how to construct a cage can we do something eyo kabeka project ko nti weno osobola okebalamu nti covid bwe yaliwo natandika ka project kanga akenko ko dadi yampe enkoko etya aye buti I'm proud in kudanga 15 era ntiranga ino bakobera nti lwaki nze ngule enkoko yonolya ku visitation day nga tuna capacity esobola wena walonda enkoko yo those are the soft skills omwana ali kwega okukola and wanaye gokola idaku bwatunda enkoko eyo nga wadiwezeza n'atunda atega so I can rear a chick yavaamu enkoko yakula n'atunda and that will be a source of income which income I can use or accessing another need jemba nayo ng'omuto oba ng'omuntu obwongo obwo oli kubuzimba kuba ano ku level ya kuzimba bwongo bwa mwana kuba obwongo buno buteekwa okuba engaged okubona nti buba innovative buba enterprising kasi obwongo buno obulekanga buli idle butandika okuconsuminga negativity twatandika okubona nga there is a lot of negative efforts ediri mu market ediri kujja mu maiso omwana ali kwingira mama izereti baba amubweneke ngagema wale because there is a lot of negativity going on and abaana bano they want to be engaged bendo okuzuula n'okuvumbula definitely baida kwira mu bintu ebyo nga batandika kwedongola mubire nga bira mu bino sisange byali kwokera ku ebyokwegadanga bitandika bityo but me what I would say soft skills are key abaana basobola okuluka emikeeka basobola okuluka domats basobola okuluka meat using the local materials edibakediriyo mu community nze omuntu ayikiriza n'abakoba nti it's not ideal abazaire okutola ku ifaimu abe Kampala nti ojja mu supermarket wagulira omwana omupiira when you are killing the innovation in this child
kuba omwana omu balingirira omuntu kaali kunaalika akapiira ako natandika okutaako obuntu obwo anaalika you are stimulating the brain of this child. Obwongo obwo bujja kumuyamba atereeta stage ng'ali kukula oba ng'akuze. So all this nti you need even to me it's even a saving. Saadi n'omuzaire bw'otandika okuinvestinga nti abaana bange benda okuzaana aye mbaire for example mbaguliranga emipiira mbaire ninja naagula dola abayindi oba abachina mu supermarket bakanti nze I will supply the local materials bene bakole play materials they baide okusobola okuzaana kale kandire ye aye kansoke maize nikano kabise. So nze ku nsonga eno nkawanga buwanga okuba nti government egezizaako okutaawo kyetwete conducive environment. Aye obuzibu buliwo nti ife abazaire tudemye okuinterpretinga oba okwino okutegeera embeera dino tudikozese olw'obulungi bw'amaka gaife olw'obulungi bw'ekyalo kyaife n'ekitundu mwe tuli. And ensonga gyeneza okusembyayo ku mbeera dino nti abandi tuli kulowooza nti eri abavunaanyizibwa mu kutugundulira n'okugemya empisa mu baana baife. Era kyova obona ono my sister akoye nti amasomero bwe gakola gati biki lwakuba eyo endowooza gye tuli kwenda nti we tuba tuli kwogera kunako oti ni dino eyo mindset tutandika okugivumirira. Nze nizo omuntu akoba omuntu nti olwaki okubambwidde atwala omwana owasonga wamukusongere iwe lwaki tiweesongera mwana wo because we are living in different realities of life. bule buwangwa and this is the appreciation that je tuteekwa buti okutegeera nti tuli kulivinga mu realities ed'endawulo. Iwe oli wano Kampala n'emyaka ebiri giwakutogiire waino mu kyalo oli kitegeera senga omwana ono ali eyo nankulyaku oba ali waifeere luuka kiyunga tabonanga ni ku TV nino tadibonangaku kati oli kutwala omwana ono. These are realities of life. Omwana ono oli mutwala mu Kampala omutwale sengawo we luuka ayogere naye ku bintu ebigemagana kukukula n'okulankulana n'obuzibu obusobola okwaganibwa. Yere mukyalaida mukuberanga okumbeera dampengere eno munaze mumweta butya budo wati donut the munaze. So those are realities. That will be a serious communication gap. So nze ndakuba kubiriza abazaire abali kuwuliriza nti bwe tuba tuli kwogera ku nsonga eno we should take the middle stone. Tube wagati mu nsonga edigemagana abaana baife nti ife bene tube basaale omuze gwotenda gusazeemu nga bukaali kuba ife abakatuliki balina endogereko banti mpa omuntu akaliweza myaka 5 mufuule kyenenda abe. That means those are the affirmative age in a person. Mube ni discipline system. Omwana ategeere nti kino baba takyenda kino mama takyenda kino akyenda. Then mukole collective collection of your children. Tili baba kukoba kino mama akoba kiri. Then what will the child pick? Kweni bileeta obuzibu. Mube ni discipline mwebene nga abazaire ni kuba nimwe the point of difference eri abaana. Nti bwe wabaawo issues y'obutayikaanya timweyuza mu baana. Oli musiru ubona kino ekire. So the children now will say okay hey so what are you training at the end of the day? So mube ekintu ekyegombebwa ekisikiriza ekinspiring abaana baimwe nti omwana we ombuuza nti nani omuntu gwe weegomba asobola okuba ati ni baba. Aye ndikwenda ojo okole ku research mu baana wabuze nti nani gwe weegomba okuba ku kyalo n'omwana ayinza okubera bodaboda ku kyalo. kituufu ekyo. Kale neyanza eno mwami Ivans kandiza omukisa ye Dana. Dana wentegereza ekibanda kya Plan International muwandiika literature mungi ku nsonga z'abaana. Kino kyendaga ekifaani nti imi mufuna ebigambo okuva mu muno gw'omwana yakukobera biki byabitamu n'ebindi kamaala. Okusinziira ku bukugu bwaimwe mwimwe ebitongole ebivudirizi by'empya ate ebigeziza kubudanga birwanisa embeera nga bitaamu ensonga y'esente. Maloboozi kyagaga abaana ge basinza okubawa ge mubona nga bubaire bunafu bw'abazaire bene kuzaala abaana bano ate nga mubona nti naakayire okubona nga byandikanze amangu n'embiro.
okusinziira ku baana bye bazze boogera si kati wabula n'emabegako naye nga okusingira ddala amaloboozi kati tugawulira gavaayo kati because of the pandemic naye okusingira ddala abaana boogera ku bazadde obutabawa byetaago ebyetaago ebiri basic ebitabo ng'ebitabo ebigenda ku ssomero peeni uniform etagisa okwambala omwana okugenda ku ssomero oba engato zetagisa okwambala okugenda ku ssomero kati nga eri omwana omuwala nti omwana omuwala atuuka mu mbeera era nga yeetaaga okuba nga wakosanga sanitary pads tetugambye nti nno abazadde balina okuba nga bagula buguzi kubanga era wazzeewo embeera ey'okuyigiriza n'abazadde okubanga bafuna skills tubadde twogera omwami abadde ayogerako nti omwana asobola okufuna skill eyo naye ng'ate oyita mu muzadde naye n'abazadde nabo tebakikoze kati omwana n'abeerawo nga bintu bingi nnyo byatalina nga ye omuki omwana ate ekiva mu ekyo abaana abo bagenda ne babijja mu bantu ki abalala kyova olaba ne tuba nga tulina cases ezo omusajja n'amudifayiringa oli n'amurepinga nakuwa ebintu byange naye tolina kyokola ki kyewampa oba okiraba kati ne kiba nti nno singa tuba tetufuddeeyo eri abaana bano ebintu ebizibu bwe bityo bibeera nga bajja kuba nga bakyabiyitamu nnyo then ekirala abaana bano era bagezaako nnyo okugamba nti abazadde tebannategeera mulamwa gwa ddembe lyabwe abazadde bangi nnyo naffe abagamba nti no tusomyeko tetunategeera mulamwa ogwogera ku ddembe ly'abaana bangi nnyo bavuddeyo nga bagamba ebitongole by'ekinnakyewa bigenda otwonoonera abaki abaana naye nga tebavuddeeyo kumanya lwaki tuvayo okwogera kuki ku bintu bino abaana banyigirizibwa ewaka naye ate ffe abazadde tetufayo kutegeera nti abaana bano bakoze eki banyigiriziddwa nti nga kyetwogeddeko oli nti omwana ne bwavaayo n'ayogera ku kintu omuzadde ajja kuvaayo agambye nti nontunudde muki mukamwa so nga twagala okukubiriza abazadde okubagamba nti nno omulamwa guno ogw'okuba nga twogera ku ddembe ly'abaana si kuboonoona kubanga era ne mu ddembe ly'abaana tulinamu kye tuyita obuvunaanyizibwa bwong'omuki ng'omwana era nabwo tubwogerako ti omwana olina okubeera omuwuliza eriki eri muzaddewo omwana bintu bingi bye twogera ku baana genda ku ssomero beera ewaka beera ekirabirwako ku baana abaki abalala nga weeyisa bulungi ngozeeyo ewaka so ne mu kulanira eddembe ly'abaana bano n'abaana nabo tubayigiriza embeera zaabwe nga zibalina okubeera bagondera abazadde bakole n'ebyo bye tuba nga tukola naye abazadde tebannategeera mulamu ogwo bo balowooza nti ebitongole bivaayo okugamba nti kino bwekiti nti twonoona abaki abaana naye ng'ate eyo si gwe mulamwa omulamwa guli nti abazadde bategeere nti abaana nga bo balina eddembe erivaayo okwogerako ku bintu ebikola ki ebibanyigiriza nga bo abaana era babawe amatu bakole ki bawulire then ekintu ekirabana era kyeboogerako kati ng'essaawa zino balina okutya kungi nti COVID-19 azze abamu babali tebanaddayo nakuki ku masomero abalala beeraba bakuze then ate kati babakomezaawo ki ewaka abalala kati bagenda kweraba nga bafeeriya mukola ki mu kusoma oba okiraba tebategeera ki kigenda mu maaso ate nga tewanavayo bantu bangi ngaffe abali wano ku TV okuvaayo okubulira omwana oyo kiki ekituufu kati waliwo okutya kungi nnyo okuli muki mu baana era sijja kwewuunya okulaba nga embeera eyongedde okusajjuka okulaba nga abaana abawala abasinga bagenda kudduka muki mu bufumbo kubanga beeraba nga abakoze eki nga abakuze so ekitegeeza tulina okukola bintu bingi nnyo okubatangira okulaba nga tebagenda mu kikolwa ekyo balina otegeera embeera bweriwo aye n'okwongera okubamanyisa enteekateeka eriwo okulaba nga abaana abo tubakuumira mu masomero sigokka gano ge tuyita foomu wabula bino bya skills development bonna nga tubakuumira wamu okulaba nga tubakuuma nga bakyali baki baana baleme kufuuka ate bamaama ate boononeke obuto bwabwe babwonone baleme kuba nga bakula okukola ebyo ebyetagisa okukola ki okukola ekirala abaana kye bagamba nti
tebalina information eyali bayambye bo okwekuuma ng'abaana kati wetwogera kangambe nga ku bawala nga bwe mugambye nti waki osindika omwana ewasenga senga okumuwulira waki maama ne taata tebakozesa ogwo omukisa okulaba nga boogera n'abaana baabwe tebalina information ojja kusanga omwana ng'omuwala nga omulundi gw'ogusooka okukangaba okutuukanga mu nsonga talina muntu uli omu gwakola ki gwakigamba kubanga tetubawadde platform esobola okwogera naffe ngaki ng'abaana ate naffe abazadde buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nti omwana wange akoze eki akoze atuse mu myaka gino eno information gye nina okubeera nga nkola ki nga mugamba kati waliwo obwetaavu bungi eri gavumenti eri ffe ebitongole byekinakyewa eri abazadde essaawa zino tetulina okuvaayo okuba nga tuwa information emala mu baana bano covid mungi ate ne SOPs bazitaddewo naye era waliwo ebintu ebisobola okukolebwa essaawa zino tulina amaradio mangi nnyo local radios kati nga ne TV nga tuli ku Baba TV then ne mu communities tusobola okukola door to door luli twakozesanga zino megaphones nga tutambula mu community nga bwe twogera ku bintu mu feezi eyasooka eyaki eya covid-19 era tewali nsonga etugana okuddamu okukozesa strategies ng'ezo okulaba nga tukola ki tupassinga on information twandigambye essaawa zino ku kagambe nga information ya sexual reproductive health nti baali badde bagiteeka mu health facilities naye nga bwe tuwulira oba nga gwe bootuuseko ku malwaliro amalwaliro essaawa zino tegali ate safe kubaki ku baana abo era nga essaawa zino gavumenti nayo ministry of health ne ministry of education ne institutions endala bali kubaganya birowoozo okulaba nga omwana ono afuna atya information eno eyeetaagisa waliwo mobile outreaches era wajja kubeerawo okutegeka okulaba nga tulina abantu abakola mobile outreaches era nga tugoberera amateeka ga gavumenti gayataddewo ku covid era okwongera okulaba nga era abaana bano tubaba bebakola ki bebaagala ega amaloboozi agamu agasinga agava mu baana kale neyanza ino kozi nekyo kyo njagala okugamba nti abaana benyamivu nnyo nti lwaki nti ebintu ebiza bibakolebwako nga bo abaana babiraba nti bikoleddwako ate ne tuvaayo ne tugamba gavumenti erina amateeka nga getuwogeddeko omukulu avudde mu minisitule nga gayogeddeko nate ne twongera okulaba nga amateeka galinga agatakola ki agatakola abaana benyamivu nnyo okulaba nti omuntu eyamudifayiringa bamukwata ate ne bakola ki ne bamuta ate n'akomawo mu community eyo yeemu n'asigala ng'akyadifayiringa abaana abaki abalala ne bamuta emirundi ng'ena naye nga gavumenti ekyakontinuiza okumuwa ki beero so ne tugamba nti oba kyetaagisa gavumenti okutulamu ku mateeka agamu ogasibamu kubanga abaana bakola ki bakosebwa mentally kati gwe omwana bajja mudifayiringa mu negotiating ng'abazadde basasule ssente omwana mumuleke psychologically tortured tewali n'omu akola ki amufaako kale tujja kuba nga tufiirira weenaawo webalina okuba nga olambulire amaloboozi ag'abaana olunabanga tujja kuba nga tuwumulamu olunabanga tuyize tujja kuba nga tuyira n'okuba nga mwami Obo ayongera okulambulula n'otukobera ensonga lwaki embeera erikwongera okuba nga eri kubaawo obuli mu nsonga edda okubona nga abaana akabasanizibwa omwami avuunizibwa ayize kukyala amateeka ekyo gali kukyogera ku kyo buli gavumenti okwongera okuba nga ekitereezaamu n'okwongera okubona emiwaatwa egiteerebwawo okubona nga abaana bano batuusa amaloboozi eri ebitongole ne gavumenti bidakwongera okuba nga kikigaziyaamu tumane omwana wa Africa kituufu emiwaatwa egiteerebwawo nejo gimumala amaloboozi gali kutuuka era ebikozesebwa okuba nga akola ekyo kyasaina okuba nga yekubirira enduulu ebiriwo nebituufu oli ku Baba TV programu yakwongera okuba nga tukuyiddukiza nti olunaku lw'okuza omwana ga Africa lwidda kubawo olunaku olw'enkyo lijja kuba nga lukozibwa mu ngeri ya science tukajja amaiso tukirize tube nga tuwumulamu lijja kuba nga tuyira mu ssaawa yaffe ey'okubiri era tuliddakanga ku ssaawa 2:30 nga twongera okugaziya ku nsonga entuvaawo tuli There's a world we belong to where children grow and thrive. Enoni Baba TV obusoga bulayire.
Arapex Tile Adhesive. Ono si adhesive kyokka, wabula maanyi gennyini eri gwayagala okusiba tiles mu ddiiro lyo. Zinywere ku lubalaza oba mu kinaabiro, ab'amalwaliro, zaakedi n'ebifo byonna ebyetaaga obugumu obw'ensusso. Ansa yino ye Arapex Tile Adhesive. Arapex Tile Adhesive nga kati afunika mu hardware zonna mu ggwanga. Akolebwa Abazide Dental Center ku Salama Road. Essimu bali ku noti 755 mukaaga noti 9 noti 69. Arapex Tile Adhesive alimu ekirungo ekyenjawulo okunyweza tiles wonna w'oba ozisibye. Achieve your dreams now with the best loan right now at the lowest rates now hey now interest rate of 15.9. You walk away with cash in no time. No other bank can beat our time. We give it now loan. Get the best loans on the market with now loans from Stanbic Bank. In only 2 minutes, you could have your loan approved using your mobile phone and achieve your dreams in no time with an interest rate of up to 15.9%. Contact us on our social media pages for information or call 0800 250 250. Stanbic Bank. It can be. Stanbic Bank is regulated by the Bank of Uganda and customer deposits are protected by the Deposit Protection Fund. Ekyaleetera kwini wange okwesanjukira, ekyaleetera bambeti bange okubanga beeyagala, ebifaliso gya Rosicom tekisula ne tuloota ebirungi. Roscom kwenebaka nange nenatawula tonga munyuma. Emifaliso gya Rosform ne Rospring mattresses mirungi ate nga miwangazi. Gyakolebwa n'obukugu obw'enjawulo okukuuma famire yo. Waliwo egy'abato, abavubuka, abakulu n'abalumu emigongo. Okwebaka obulungi, Rosform ky'ekyokuddamu. Rosform, ensi y'ebirooto ebirungi. Obadde okyeteekerateekera. Kaseera kakanaayo kyani mu kisaawe ky'omupiira kalimu vaawo mpitewo kaakaasa mmeeme n'obuwanguzi bw'ebyafaayo kyonna ekibaawo ng'abawagizi tuyimirira wamu ne ttiimu zaffe okutuusiza ddala ku nkomerero. Gino gye mipiira gy'oteekeddwa okulaba. Weekuumire ku GoTV olw'emipiira egy'akamalirizo egitabangawo mu byafaayo by'omupiira. GoTV, love it. Manager Kafero and Sons Solar Center beba akafulu ba sola mu Uganda bazze okukuwonya ekibololo n'amasannyalaze agavaava ku buli kaseera. Bano nga bakuleetedde sola ez'omulembe n'ebyuma ebikozesa sola ebituukanye n'omutindo ate nga biwangaazi omuli amataala, fridge, battery, TV ne kamera ez'omulembe wamu n'amataala ga security. Mu ngeri emu bakafero and Sons Solar Center bakuweyalingira ekizimbe kyo bakuzoyayagala mu kamu noyayagala mu bungi era babikutambuliza mu kibuga Kampala n'ebitundu ebirinaanyeewo. Okumanya ebisingawo kuba kuzina essimu wammanga 0709 841 76 00 oba 0781 12 15 92 oba bafunire ku WhatsApp noti 75 noti 78 45 75 oba basenge maka gaabwe wali kawempe katooke. Beba Manager Kafero and Sons Solar Center bakafulu ba sola mu Uganda n'ebyuma ebikozesa sola mu Uganda. Chusa level. Mulira, nze golaba, I'm on another level. Mulira, moyamba debechi, designer level. Bondo UGV and E, grab a bottle. Win money and Chusa your level as Uganda Breweries celebrate 75 years. Dial *255 *23# and activate the code under the cap for your chance to win up to 75 million shillings. Chusa your level with Uganda Breweries at 75. Please drink responsibly. Alcohol is strictly not for certain persons under the age of 18.
Welcome to 5-Star Plastics, home of disposable plastics. We manufacture a comprehensive range of disposable plates for both households and industrial use. We manufacture disposable beer and juice cups, disposable ice containers, disposable water glasses, disposable yogurt glasses, disposable oil bowls, disposable round plates, and disposable pannets. We have a reputation to maintain a well-defined quality control policy as per national standards of manufacturing by using high-end technology and skilled labor. For inquiries, visit our outlets and the factory in Mbalala Industrial Area or call us on +256 392 002 545. 5-Star Plastics, home of disposable plastics. Bw'oba tonywa kyalenga tosobola kunyiriranga nsi kyalenga yiki KDB Tonto kyalenga nze nnywa kyenjagala andi gwe kusiwuuka ku ate ekyenyu mbadde ekyababulya kyalenga n'emmotoka yi KDB Kyalenga Tonto kati ali ku mutindo gwa nsi yonna taleta hangover ate ke kali katonto akafa akedda. Abasuubuzi mutusange Kiwatule oba ku 0752 571 282 ne 0782 89 79 Kyalenga ali mu maduuka ne supermarket ne mabala wonna. Enoni Baba TV obusoga bulayire. There's a world we belong to, where children grow and thrive. Ku Baba TV obusoga bulayire era nkwaniriza eno twingire musaawa ey'okubiri dakiika dido 8 disobera okubanga degeni saada ife ibiri edobwire tuli kwongera okulambula n'okutegeeza osobola okuba ng'omanya n'okwetegekera okuza olunaku olw'omwana wa Africa olukuzibwa buli ng'ennaku ez'omwezi 16 omwezi ogw'omukaaga. Olunaku luno lukaire ino era ng'ebyafaayo byalwo biviire irala mu igwanga lya South Africa mu kibuga Soweto mu baana abaali nga bali kwenda okuba nga bafuna obwenkanya eziratalowooza ku nsonga bula wekibanga kiviire buyi bweyo. Africa erina amawanga kamala era nga kamala kwife tuli abazaire abenda okubona nga abaana betuzaire bakula nga bala mu bulungi bakula nga gavumenti etuukiriza obuvunaaniza bwayo ate bakula niwe omuzaire weena wabanga obuvunaanizibwa bwo obutuukiriza. Bibanga ebyo biri awo tulina emikisa abaana baife gye bali kufunanga basobola okuba nga basembula bafuuka abantu abandi n'okuba nga bali kugemerwangaku abantu abandi okusobola okubona nga batuuka ye basalina okuba n'ebyo ebitongole by'obwana kyetume ebiri okuvangayo okugemera ku gavumenti bisobola okuba nga ebiduubo by'abaana bituuka mu buntongi. Nongera okwidusa nti nkaalina omwami Obo Jimmy Ivans okuva mu ministry ey'ekikula eky'abantu era nga muwabuzi okwongera okubona nga atuukiriza ebyo ku nsonga z'abaana buli awo mu byendegeresa n'aba n'omukyala Diana Tibesigwa ono yena nga ava mu kitongole ekya Plan Uganda oba Plan International embanga nkyogere bukalamu. Kitongole kya bwana kyetume ekiriwo okwongera okubona nga ensonga z'abaana mu igwanga Uganda dongera okuteebwa kwisira. Nkigere obudulizi nti mu bitundu omulinga ebya Busoga nga mu district y'e Kamuli bakoze omulimu gw'amaanyi okwongera okutuuka eri abaana bafuuka ab'omugaso nga babita mu kubasomesa ku masomero mu byalo n'ebifo ebitali bya nsambo ndala. Tulinabo mu studios okwongera okumulungula ku nsonga zetujjire mu kuwumula omukyala Diana aba ali kwongera okulaga amaloboozi abaana ge babasindikiire nga bemulugunya ku mbeera ye balimu. Aye nga ekisinga okwenamiza nti ababazaala tibakoze kimala obaana bano okusobola okuba nga bafuuka ab'ensa eri eiganga boona okusinziira mu maka ga bababa baibwe bamama baibwe basenga badada ni bakoja bafuuke ab'omugaso. Wetwirire ndikwenda kuba nga tuyirayo y'omwami Obo nga tulukulingirira omukyala Diana akone ku nsonga kamala yalengeza nnyo obunafu obubairewo wakati wa gavumenti n'abantu abayize ebikolobero bino niwe tubeere mu kuwumulamu ku ensonga eba eri kwongera okuba nga tuli kwongera ogiwanvuyamu. Abantu kamala bakosiiza abaana baife era poliisi ed'endawulo dirina lipoota dirina fayiro ed'endawulo ed'abantu bano abakosiiza bano abaana
amateeka ga gavumenti gali kukobanga nti omuntu abanga atwalibwa ku poliisi gaidembe okweyimirirwa ate alina n'essaawa eddagerekebwa dalina okuba nga akumirwa either ku poliisi meenini ebindi bitandikira awo emizze gigire nga gikula lw'abantu kubanga bali kubanyigiranga ku liiso oluusi n'amateeka agateereebwawo okwenda okuba nga tuukirizibwa emizze gino gyakula nga gavumenti kino kirowoozeebwaku waliwo okunteekateekedde okwongera okuba nga bakigondolamu kubanga omuzze guyinza omaliriza nga gukuze nga muntu identi bwe naabanga nkoze kino ndakujja nfune beyiro ndiregaka neyanziza modulator ku nsonga eyo kati kyendi kwenda okukakasa abawuliriza saawa dino nti gavumenti amateeka galiwo enteekateeka gavumenti degemye saamu amateeka ago diriwo ate n'abaami n'abakyala abakugu abali mu bifo ebyo ebiteekwa okugemesa amateeka babirimu mperano ensonga diri ibiri nteranga ino okuba omuntu nti bwobona babaire ewaka yabuuza omwana oba mukazi we nti toidinga ninze balo oba toidinga imwe timidinga ninze baba waimwe ng'otegeera nti waliwo ensonga waliwo ebitalitambula bulungi mu ngeri yali kugema mu ensonga de so zena kino ensonga eno bweida kisobola okundowoozesa kityo aye nga nze ndakukakasa ate mpe abali kuwuliriza omulama naala abantu abeebusoga nze bandidi tobakobera bukobera eri nobo bwe baliwulira baidi kiki eritegeeza ku nsonga d'abaana n'olwaide eri eri omusango gwe nafunye nga omwami ali kwegaana omwana we ya myaka 17 bayagaana nampumwiraawo but ndi kabinonerezaako but ensonga yendi kwenda okuyigusa nti abantu baliwo ate baidi ekyokola nikye twatandikire kuba kiti bakola kye bateekwakola ensonga badidi bulungi kyenkobye nti kano kaseera kaife twekube muko lwetutawo olunaku luno olw'abaana lwetukoba nti tuli kwida walala tulikubaganiyeku ebirowoozo n'ebiseera byetukoba nti kino kingemera kuwa eiroboozi liviireyo ono omukyala aleese eiroboozi nti emisango mingi ino giri kudemera enseke diri oti nzibikivu nga his excellence byakoba nti abandi enseke diri oti eriyo weditali nzibikuvu bulungi nti ebintu bibitamu bulungi so ayenze ng'omulamu andikwenda kugwiza eri ife betweta ba duty bearer the primary duty bearer secondary duty bearer nti bwetubake tuviireyo nti tuli kuyingirira okuyamba omwana ono okwekenenya ife tulina obusobozi obusobola okwandibulookinga ensekede edizibikiire wendi kwenda okusooka okwebaza ebitongole bino ebyanakyewa nti birikola omulimo ayinda kwongera obisaba nti bongera ogemagana kuba bwe baleeta iroboozi kino kyendi kwogera ndi kyogera out of experience nti webaawo ngeriyo ekizibikiira awantu nibaleeta iroboozi nibalyetoolooleza ku nsonga eyo ekizibukiire kita emirimu gyatambula gyajja mu maiso tida akoba ife abasoga tokoba nti mudi yatimubula dikola ki ditaawa nti ate n'ente enyerera lugo baka nti ente dagundi aye ng'ebeeremu etya ndala so ebyo tibibulamu but nze ndakuba nti amanyi tugaize yaife abantu ba buliido nti wabaawo ensonga egwirewo ng'eri kukosa omwana oba etulugunya omwana eiroboozi tulireete kuba n'ensonga yetuli kwogeraku yakusitula ki iroboozi bwe tunasitula iroboozi ng'abatyami nitutula iroboozi ng'ab'ekyalo naaba yali kulowooza nti nandibaire ntyama mu kasonda n'abaaku n'obubaka obukyamula omulamwa ensonga eve ku mulamwa gwayo ayida kutya ensonga ey'okuli enida okoba nti abazaire tweyongere okuba abamalirivu ku nsonga gye tuli kutwala mu maiso ku by'abaana nti bwe kyetaaga kulumira kuna waigulu gulume kuba nze ekisinga kuleeta buzibu mu nsonga dino nti abazaire batuuka baawaamu amaanyi ate tibawaamu buwe bw'amaanyi n'okubula baabula wamunoonya nti oba oliwa wampa ensonga eno ati muna
nze tienda kuleeta lukongolo ku kyalo tienda abantu kunegemerera kati awo niwo obaireko engolese ng'otoleyo ensonga erambulukuka etambule ng'okoba oti oba mwene omuzaire awo n'obubaka bwali kumpa kati nzo omusingi omunwevu n'agutolawa ogwigusa ensonga eno so n'ensonga eyindi nti n'abaana beeni kyobona ife tukoba nti twenda program ed empowering abaana because an empowered child is a change agent buli mwana lwaba empowered tosobola amuligira mu nkwawa aida ku challenginga asimba ensonga ate aginoonyeze faka lwana yagigusa nze nina omwana eyatamulanga n'ensonga ye paka lwe twagigema kwandi yaleetera n'abantu abandi obuzibu n'abamayinja abandi ni changes they abandi they lost the job aye ng'omwana ye yakikati benze naye yakikola amwidi that's the kind of empowerment gye tuli kwenda nti abaana era kyoba bona nze nongera okuba abazaire nti mutatya nsonga yakumanisa baana bintu bituufu naye kyebateeka okukola mu kiseera ekituufu abaana tubakobere babo bateeka okuloopa tingaafune okunigirizibwa wo wasobola okulumukira omwana ono bw'anaaba nga alina okumanisibwa okwo embeera lineda okuba nti omuntu amusibira mu katwa wantu yamunigira awo ate yamala yamutiisatiisa ndi koonooyogera njawo kola kino edembeera lida kukendeera kwena okoneze oyongerezeeko ensonga y'emigatwa egiteereebwa abaana baife okuba nga basobola okuloopa ensonga ze wetegereza wendi kuidaawo waliwo enamba eziteereibwawo edd'amasimu n'emikutu abaana baife abasinga nibanga obeetegereza obuli abali mu byalo kubanga setup y'ekibuga yandawulo nti omwana ganga ayinza okuba nga asobola okugema akasimu kange yakakozesa abandi bajja ku masomero ng'alina akasimu aye eriyo banaife abali mu byalo ng'essimu amala kulitambulira kujja mu senta oyo aloopa atya ebizibu bino nga byamwagaine ate yongereza naku nti niwe libanga ku kyalo kuliko akasimu aye ajoka kutuuka nga omuliro guzira nga battery yaweireku yes mpelano bakagwa abali abatezeera abaliwuliriza nze ensonga ddiri nga isatudde njo okwogerako nti bwe tutawo dino namba nti 116 ndala mukaaga eyo eri at national level kuba gavumenti yayenda yena etwala ekifo ekyomu ku mwando mukubona nti yenigira mu kulwanisa ebikolwa ebitulugunya abaana mu iwanga yataawo namba eyo era ebitongole bino ebyanakyewa biyambye gavumenti eyo okubona nti bataawo call center mu different regions okubona nti emisango egiba giyidye ku center bagisindika mu regions okwanguyizibwa okugemebwaku n'okolebwaku nga babitamu office daba probation officer so ogwo omuwala tesobola agusa kugutuumya maiso nti ni number 1 enkola gavumenti yeetereyo y'okuloopa ensonga ey'okubindogere ku structure da LCs nze ndaditakwesira anti tidambye butimperano nze kyenkoba ate kira kyenda kujjamu ebyo ebintu nze ndikogira structures ndiriwo so tulina structures da LCs okuva ku LC1 LC2 paka ku LC5 amagezi gaagano LC1 wabatakuyambye jja ku LC2 LC2 wabatakuyambye jja ku LC3 mwabonabona toidabula ku muntu as a structure a feeling for the concern of the community kwa nekwenda kusoka ku exhausting structures da government ediriwo then ku byalo okwo nze mbakobye nti ebigamagana ku baana biri integrated tosobola akawo kubembuze ni child protection code nze ni education tunabebeta ba VHTs those village health teams buli amaka galina omuntu ali ni charge abakyala abo n'abaami abo bafunye integrated training nti buti basobola okugema ku nsonga doona n'okuloopa ensonga edigemuye ku mwana mu kifo mu abakenga akulira obwa BHT bwe so it's also an additional force okubona nti amaiso mangi agali kulingira omwana ono omulala then tulina ministry ya agenda niba nabe bitongole byanakyewa bayambyeku okutraininga ba parasocial workers mu byalo
nti eri abantu abaweereibwa obukugu mu kukola ku nsonga d'abaana mu byalo mwe tuli. So nze ndakusaba busabe nti abali kuwuliriza tutandike okwekenenya abantu bano tubabuuze nani parasocial worker ku kyalo kwe tuli. Ndidukira system eyindi era obanda Bekadef batraininga kukuba babaitanga ba child advocates mu community. So nze ndikwenda tweze ngulu abantu bano bakola omulimo by the way nga basobola okupempena paka lwovayo and abantu nga batya then nibe tuba tubire kwabo mu community tunamu abantu betwidi nti bali n'obuvunanyizibwa. Kyenkobye nti abaze tuyamba abaana okutegera balo power tulina katukobe nze ni musada mu kristaayo nina reverend nina omubuulizi ku kanisa bw'oboli ojamu dino Pentecostal churches waliwo pastor the church pastor I know they are oidako banti boni batukirire I know they are challenges nga bwenkobye nti mudirya temulitawa but eri abasobola okuyamba mu kutawo omuziziko okubona nti abaana bayambibwa. Tunaba opinion leader abasada bano n'abakyala ku kyalo abakuze mu myaka nga babe babunanyizibwa ate bali family David diri ekyokubonera ku eri amaka agandi ku kyalo. Tuyida kutandikira we naawo. Dana woyogere abe n'akamusiye ng'olikwongera okulambulula ensonga ndakumusaba abe nga akatuwa era kweno aida kongereza ku ekibuzo kyange kino ng'omaze okwongereza ku nsonga y'omwami ono. Government yavaayo yabaako n'enteekateeka y'okusomesa abaana obuli ku nsonga ez'ekikulu tutandise sexual education. Abantu abandi bakirengera mu ngeri eyindi ngaime ebitongole by'obwana kyetume kino mukibonaga kirina bwe kibambye ku mwene okutuukiriza ku bigenda bye by'okubona nga omwana w'obuwala oba omwana omunayuganda abaako n'obwongo obusobola okukyuka butambulire mu ngeri entuufu. Njagala okusooka okwogera ku nsonga y'omwami gy'abadde ayogerako ku structures zetulina eziriwo omwana oba abaana zebasobola okukozesa okuloopa ensonga ezibanyigirizwa oba okuloopa cases of child abuse yonna gye bali mu maka mu community gye babeera. Naye ebintu byonna omukulu byayogeddeko mu luzungu bagamba it is the ideal. Mu reality ebintu ebyo bikyabulamu. Njagala okugamba nti nno oyogera ku kintu ky'omuntu nga LC1 mu fezi yasooka ya COVID nga abaana bali waka nze omu ku bantu abakola ne bannamawulire okugenda mu communities naye ku cases ezimu ze twafuna nga ba LC basatu mu byalo be bakutte nga badifiringa abaana be bafunisiza abaana ki embuto naye jjukira structure esooka omwana gy'alina okukola ki okuloopa. So mu kuloopa kwonna kuno kw'omwana ono tugamba nti omwana oyo alina okulopera omuntu gwa trustinga nga ye ki omwana kubanga ne ba opinion leaders betwogerako ab'omu byalo jjukira tukyakubaganya nabo ebirowoozo okulaba nga bategeera ensonga y'okusupportinga ebizibu ebikola ki ebiruma abaana. Omwana jagenda wa opinion leader akole ki aloope bwaloopa tetumanyi oba opinion leader abadde trained enough okusupportinga ki omwana ono. So omukulu kyabadde agamba nti tulina okwegatta awamu okukola omulimu okulaba nga turecruitinga abantu bangi ku side eno gye twogerako y'okuba nga tutumbula eddembe ly'omwana okulaba nga bategeera nti nno singa buli muntu abeera nga mubangufu mu kutegeera mu nsonga z'abaana reporting system gyayogeddeko omukulu ono wa gavumenti ejja kuba nnyangu nnyo kubanga ekola era nga cases eziri reported ez'abaana nga zeeyongera obungi ate nga zeeyongera okukola ki okukolebwako. Ku nsonga ya 116 nga bwagambye nti kale eri ku national level of course eyo era ye toll free line Ministry of Gender gyekosa okureporting ensonga z'abaana wabula n'ensonga zino endala eza gender based violence. Twongera okugamba gavumenti nti nooteekemu amaanyi mu kumanyisa ennamba eyo nga naye nga tetugjeewo structures eri endala zayogeddeko era nga poliisi n'ebirala tutekawo avenues nyingi nnyo omwana ono engeri asobole okuba nga areportinga si just mu ngeri emu naye mu ngeri nyingi nnyo ezimuyamba okureportinga ekyo nekiba nga kimutuuseeko okulaba nga ayambibwa. Kati bwe tugenda ku nsonga eno ya sexuality education ensonga eyo eri so
njagamba contagious kubanga engeri gye tugitegeeramu ngaffe abantu eri so different. Ekisookera ddala omuntu bw'oyogera ku kigambo sexuality abantu batabuka. Abanga agambye nti nno tutandise okwogera ku bwerere bwaki bw'omuntu ate nga si yensonga si gwe mulamwa wabula twogera ku development y'omwana omulenzi oba omuki omuwala nga tugamba nti omwana yenna ali okukula yandibadde ategeera buli ku stage nga tukosa information esaanidde ku myaka egyo okumuwa information gye yeetagisa ku myaka egyo okwekuuma nga y'omuki nga y'omuntu. Sexual education framework bagiyisa naye newabeerawo abantu abamu abakola ki abeemulugunya ku framework eyo naye nga mu kwemulugunywa kwabwe abantu tebaavaayo nnyo kubategeeza ki framework eno kyekola ki kyetegeeza naye nga bw'obikula framework eno mu details zaayo terina kintu kyamu kyekola ki kyeyoga era esengeka bulungi nnyo ensonga okusinziira ku myaka omwana gy'aba akola ki gy'aba alimu. Era nga njagala okugamba nti twebaza Ministry of Education kubanga mu bintu ebimu ebirimu eno framework bibadde integrated mu curriculum eyaki ey'essomero era nga kati ngaffe ng'ekitongole nga ekya Plan International tukola kati kinene nnyo okulaba nti nabo bali out of school nabo mu bintu byabwe bye bakozesa to integrating information eri muno muki mu framework kubanga bo bayinza okuba tebali masomero ate nga bali walala naye nga beetaaga okumanya ki information eno. Ekyetagisa okukola ssaawa zino kwe kukkirizisa abantu nti no framework eno terina ki buzibu. Ekizibu ekiriwo abamu bagamba linnya oba kino oba kiri bikole ki likyuke naye nga content eri mu framework eyo information yonna yeetagisa era nga singa tuba tugikutte ne tugiwa abaana okusinziira ku myaka gyabwe tujja kuba nga tubayamba okuba nga balina information emala okubayamba okukula mu myaka gyabwe oba mu stages zaabwe bulungi nga bamanyi kye balina okukola ate okubayamba okuba nga bakula okuyita mu mbeera ey'abaana paka nga kale obubaka bwo obusembayo kuba tusigayiza eddakiika 2 tufunze ku binaabawo olunaku lw'enkyo. Of course enkya tugenda kuba nga tucelebrating olunaku nga bwe twalwogeddeko naye tucelebrating affe mu Uganda wano ng'abaana bonna bali waka. Twagala okuba omulanga eri abazadde nti abaana bali waka. Protection of children mulimu gw'abazadde okusingira ddala nti ssaawa zino kale bali mu mikono gyaffe tubateekeko eriisa ejjogi tubawe ebyo ebyetaaga twogere nabo ate ku gavumenti nti twongere okutighteninga protection systems zaffe nti engeri gye tuyize mu feeza eyagwe eya covid ebibaddewo twagala kati protection system reporting system ebeere ng'ekola nti singa wabeerawo ekibaddewo tubeere nga bintu bingi bisobola okukolebwa mu mbeera eno. N'ebitongole ekinnakyewa twongera okubakubiriza omulanga ebitongole ebirala okuvaayo okuleetingamu awareness ku bazadde ku baana nga tuyita mu radio ne TV kubanga kati byebintu ebiriwo bye tukozesa ku ssaawa zino because of COVID-19. Kale neyanza ino Diana mwami Obo ndowooza mu bufunzo olina eddakiika ndolo tukobere lwaki mwalonze Chief Justice Oweekitiibwa Winnie Dolo okuba nga n'omugenyi omukulu ku mukolo guno n'ebigambo ebisembayo tusiibule. Neyanziza ndakwebaza Diana okuva mu plan ate nebaza ne plan kuba neeri tugayitaganya n'abantu ssaawa dino tebakiri ate we nankwebaza ayi ng'okusukira twalonze kuba the justification nekyo obeera kyetuli kwogeraku wano ekyo nibwe tukyogerera yes kuba tuli kwenda buli actor and stakeholder baba the forefront of appreciation nti ensonga d'omwana tida Ministry of Gender tida kibiina kyanakyewa tida police aye nga bwenkobye nti twena tugemebwako what you need to do is to see contribution ekigyenkola mu kiseera ekituufu ate ekigere olw'obulungi bw'omwana kuba ifa oluusi tukoba nti principles d'abaana nti you lose it you miss it nawala mu science w'obwongo so tukoba nti kubumu ku bubaka bw'anaafuna buyinza okumugemaku yabona nga edimu ku miziziko gibani blocked. I remember no amending the Magistrates Act okutaawo simp and the aggravated deferment byatandika mu mbeera okuleeta abalamuzi on board to appreciate
lwashi backlogs dibawatenga ku nsonga de kusa ku misango gy'abaana. So to me it's worthwhile investing in him to be the chief guest for the day. Okay. Then ngamaliriza nze n'obubaka bwange buli mirundi esatu eri abaana ndaba kuba nti muba abasaale mukwekuuma. Iwe omukulukuluku galagira mutowo ife Busoga tulina embeera ate ne Buganda ey'abaaba mukuluwo nti buli kyemuba mugyokola kobera ku abantu tojja buje because tulina emize egyo nti gundi aliwo agemyawo ate ife Abasoga tulidde okujja Itale agire Itale so eyo nsonga ndala eri abaana tuba abasaale embeera mbi covid aliwo ate taliitaliza omuto n'omukulu twena ali twala n'ekirala your home awaka wali more safer than the community. Then eri ba community leaders muno ndakutwaliramu abakulu b'amadiini abalyoyi b'emyoyo abakulu b'ebika abakulu institution eby'obuwangwa nti eri omuwandiisi ow'ebitabo yakuba nti there is no keener revelation of a society than the way society invests in its children. Okay. Nti timusobola akoba nti twidaba ni Busoga enungi nga titulingire Busoga engeri yeri ku kuta mu baana Abasoga tidi oba ndi kitolayo bulungi. Yes. So nti ekiseera ni kino tinaido ayini leero okubona nti Busoga musingi gwe tuligizimbira ko twende etambuliro ebiseera ebyenkyo tuleme koba nti bwataba mama gundi bwataba koja gundi then Busoga esigala ngeri yegeyege ekyo nkimaze ekibone ekyokusatu kijeri abazaire nze mbakobye ndi kanuna akaseera ketubanako okweyidusa ate twize obuyaka nitulabire ebibise tuzimbe amaka ag'ensuula empyaka akaseera kabe ne kano nti tutandika okuliatinga ekiseera oba obwire tutyame n'abaana tubalodere baba mwavaawa muliwa era wawe mwendo okuba mu myaka 10 okuva leero bwe tunatuuka mu mbeera edo noyodde okweyagana nti omuzaire tedda kuikiza mwana we okumugema ng'ate ng'akiri nti omwana we naajja okusenvula aleeta enkyukakyuka edda omugundu mu maka ge mu myaka 10 egiirako atakuumira mpeera abankuumire musengwa ayongera okuba taakwenkabide mufunvuwe tidda kubaano nga tiranyiza nti kyabazinga funvuwa obufulu bufe abaana bawona olunkusense kale niyo ino mwami Obo Jimmy Ivans okuva mu government era ng'akiikirire ministry ekikola eky'abantu n'omukyala Diana Tibesigwa okuva mu kitongole ekya Plan International. Mbayidukiza nti olunaku lw'omwana wa Africa lulijja kuba lukuzibwa olunaku olw'enkyo era nga mutabuuza oba muli kwenda kwidda kuba nga mubaayo mutyano gaka midda kuba nga mubibonera ku mikutu gimugaita bantu ni Baba TV edda kuba nga ebakobera ebinaba biviireyo emikolo beginaatambula tusobola okuba nga abaana baife bakulanga bansabukalamu kusanga isapedde obwire twidda kuba n'amakobo amakonde n'omuguna Lukia Mpoza mugendi ifunangaku bali kwongera okutulaga nti yo ministry y'ensonga ez'omunda erikoba nti abantu 167 bali fulumanga eggwanga Uganda mu mbeera ey'okukusibwa era nga mubo mulimu abaana abato abali okusaddakibwanga nga babisibwa mu ngeri emina amateeka abajja balijire kufumbirwa nga bakaali bato gaita kunaabo abali kujanga basuulibwa eyo bamaliza nga bali kubonaabona nkwidusa nti bebegendereza okusobola okufuuka abantu ab'obuvunaanyizibwa n'ensonga lwaki amaloboozi otunigano gabaawo okufuula iwe omuntu anaaba ekyokwogerwaku olunaku olw'enkyo ninze Benedicto yomi okutusaaku ebiduubo ebibeera n'olunaku lwaliro nkwengeza okuba nga osula obukalamu latayisa ife kyabazinga Busoga fumbuwa. There's a world we belong to where children grow and thrive.